Nali mu ddiiro ng'ali mu kisenge ava kunaaba, kati nendaba nga aluddeyo. Ekitegeero ngamba ye ono bw'atuuka anaaba najja ne muservinga supper. Ngamba naye leero ng'aluddeyo. Nenva mu ddiiro, nzija mu kisenge, nemusanga akutte singa ali bwereere ng'ali mu kwesnapinga. Naneekanga, ngamba ye mu nyumba tubeeramu abantu baki? Babiri. Lwaki aba yeekanga? Kitegeera guy kumbe yali asindikidde omuwala susu we ng'ali bwereere. Shalom, tesasooka kirowoozaku, tekyasooka kunnumirawo, Naye wekyannumira nti enkeera nagenda okugenda ku kizimbe ng'omuwala yakutte susu Wabbaawo. Ya, namutambuza kizimbe kyonna, abaana abasinga nga bamulabye. Neŋamba kale byonna yandibikoze naye natakola ki, natasindikira muwala. Omuwala nga yamusindise mu kizimbe. Nali ndi awo nga abaana bagamba, "Shamimu, wepanka biki? Nendera bakumeze akajanja." Nembagamba, "Ate kiki? Yamulaba ebbaawo bulijjo bino byogumira." Negamba, "Yii, sooka okindaga." Nemugamba, "Mbadde nkusaba tokatambuza." Naŋŋamba katambudde buli omu kyemmanya akayina. Shalom, naggwerera neŋŋamba omuvubuka kino kyankoze. Bannange, simanyi kale kyannuma. Shalom, kyannuma kozi nze omuwala nze naali kikoze, abawala be batera. Kyannuma, kyannuma, Shalom. Wayogerako naye? Nanjogerako naye, naŋŋamba, "Tomanyi bya snap, snap tojja gitegeera, bw'oba tosobola gitegeera byesonyiwe." Nemugamba Snapchat ekyadda, naye simanyi Snapchat. Shalom, nga manyi nti snap nkozesa kwekwata bu